Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ogamba otya Sheikh? Alhamdulillah ndi bulungi. Seka weyanjulira abakulaba Ababukedde Abalungi TV abatulaba TV yaffe eno mu nyumba ez'ebikutu kansooke mbawo ekiramuso ekitasosola nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu wa kullu amu wa antum bikhair. Tusaba Allah atumazeeko ekisibo kino bulungi. Seka nti tuli mu kisibo naye abantu basoose okwebuzaabuza nti nga tebaagala kusiiba. Bubaka ki buyinza okubawa beebuzaabuza nti balina alusa nti ate Allah atugamba mu Qur'ani nga tewali kwebuzaabuza, tewali nsonga yonna bw'otaba mulwadde, kubanga abalwadde babakkiriza okusiibulukuka ne babeera nga baliwo ennaku endala oba okubeera nti baliisa abanaku. Allah atugambye nti ya ayuha alladhina amanu, abange mmwe abakkiriza, kutiba alaikum siyam, it is compulsory to fasting. Okusiiba kubalalikiddwako kama kutiba ala alladhina min qablikum, nga bwe kwalalikibwa ku bannaffe abakola ki, abasooka. N'olw'ensonga eyo bannange mmwe abalya mu kisiibo nga temulina nsonga, musango munene, zambi ddene nnyo nnyo nnyo. Bagamba nti bw'olyamu olunaku lumu bigayiri udhurin, oba nga tolina nsonga yonna, olina okusiiba emyezi 2 mutatabiaini nga giriranaganye toliddeemu yadde olunaku n'olumu. Ekyo tonakisobola baddu ba Allah, tusiibe. Innama yuwaffa swabiruna ajrahum bighairi hisaab. Katonda ajja kubawa empeera mu abasiibi nga tamaze nakubeera nga ababala. N'olw'ensonga eyo abebuzaabuza n'okusiiba nga temwagala kusiiba, tubawa amagezi nti bannange, bw'obeera ng'obadde olya siiba. Bw'oba tosiibye olunaku olwo emyezi 2 fine. Allah gye yakukuba gye yakuwa nga toliddeemu n'olunaku. Musiibe mwezi gumu, myezi 12 omwaka mulamba. Katonda n'alondamu omwezi gumu gw'oba olumwa kunjala lillahi tabaraka wa taala, osiibe lillahi tabaraka wa taala n'olya. Tetugamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Gwe munnaffe oli mu kusaasirwa, oyitiddwako empeera nnyingi. Seka twogere ku bamu ku bayimbi baffe wano e Uganda abama abasiraamu. Mu kisibo kino kikirizibwa okuyimba mu bbaala nga tuli wallahi ekyo kigambo kinene. Okuyimba kwennyini kuliko question mark, naye ate okuyimbira mu bbaala olwoba okoze otya? Nze mba ngamba nti tuwe ekisiibo ekitiibwa. Ekisiibo bwe kiba kiwedde bisigadde gw'omanyi ne Allahu tabaraka wa taala, naye nga kiba kirungi ekisiibo kiwe ekitiibwa. Oleme genda mu bbaala, oleme kubiyimbira mu mwenge, kubanga si kirungi nnyo naddala ku sayidi yaffe ng'Abayisiraamu. Twogere ku nnyambala, twa nti abayimbi baffe abakyala abasireebo baffe wano abakyala ennyambala yaabwe tekyuseemu wadde. Nakyogerako dda ekyennyambala. Munyazi Mungu yamanyi bwajja okubakola bwe banaaba tebeerenyeza. Ennyambala gye bambala abayimbi mbi, n'abalala abatali bayimbi eri ennyambala mbi. Naye ng'Obusiraamu butugamba ti abange ya ayuha nabi, owange gwe nabbi, kulli azwajika, gamba bakyala bo liyudinina alayhinna bijalabibihinna, beebikkirire baggwire mu shariya zaabwe. Bwe kibeera nga nabbi agambiddwa abakyala be beebikkirire, ate min baabi awula ffe okubeera nga abaffe beebikkirira nnyo. N'olw'ensonga eyo amagezi gembawa bannange, limaanyi erinnye, mwambale bulungi. Tetuyinza bassaako maanyi kuba si ffe twabatonda, tetuyinza balagira lwampaka kuba si ffe twabakola. Naye ffe advice tubawa timugezeeko okubeera nti at least mwambala bulungi ne mutakunamira bantu. Kibonezo ki kyebawa Allah kyaliwa abantu abaagaana okugondera ku mateeka ge nga ddala nga bambala bubi? Omuntu yenna Allah bw'ali kukwatako, Allah n'akujjulula, enkomerero yijja kubeera nzibu nnyo. Buli ayawukana ku mateeka ga Allah, Allah ajja kubeera ng'amuvunaana okuggyako nga yeenenyeza ewa Allah subhanahu wa ta'ala. Kyembawa amagezi timulongoose, mugende wa Allah ng'abasiimye, kubanga gamba faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara. Bw'okola yakalimu ne bakabeera akatono nga kalungi, ogenda kalaba ku lunaku lw'enkya. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ate bw'oliba okozeeyo omulimu nga mubi, lunaku lw'enkomerero era ojja kulaba. Obubaka ki bwawa abantu abali mu kusiiba? Obubaka bwempa abasiibi,
mbagamba nti abange mwekiriza okukola ibaada. Owekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atugamba nti man swama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu min taqaddama min dhanbi. Omuntu yenna yewaddeyo n'osiiba omwezi gwa Ramadan, Allah akusonyiwa amazambi go ag'omwaka oguwedde. Kati man qama Ramadan n'atugamba nti ate omuntu ayimirirako ekiro, abange muyimirireko ekiro musaale tarawih. Awulidde ezo ze zimu ku mpeera eziri enkulu ennyo eziri mu kisiibo muno. Musaale tarawih, mulye eddaaku, musibuke mangu kuba Nabbi agamba ajjirul futur, mwangwirize nnyo okusiibuluka, wa akhiru suhur, mubeere nga mukeereya ddaaku. Abange ekyo kye tuba tukola. Abantu abamuteekamu bwayinomo ne babagamba kulya ddaaku ne mugaana, empeera ze bazikuyiseeko. N'olw'ensonga eyo ze mbagamba nti abange emirimu gyonna musome ku Qur'ani, musaddaake, musiibulule abantu, kugamba ibaada. Mwezi guno shahrul ibaada, mwezi gwa kubeera nga tweganyula empeera. Abange tusabe nnyo Allah subhanahu wa ta'ala yanukule ekisiibo kyaffe, yanukule emirimu gyaffe gyonna gye tukola mwezi guno gwa Ramadan. Nze mweno ofiisi eri waffe gye twakumanyira wavaayo? Alhamdulillah navaayo. Kati ne ofiisi yange eri wano ku Foreign Affairs. Allah yansaasira ne bannonda okubeera ambasada e Saudi Arabia. Kati ndi wano ku Foreign Affairs ne ofiisi gye bakyampadde okubeera nga ntrainingibwa ebya diplomati kubisoma ngende nga ndi mukugu. N'olw'ensonga eyo njagala okubategeeza nti kati ndi ambasada eri ofiisi navuddeyo. Ndi wano ku Foreign Affairs ku kitebe wennyini we bampadde, nsobole okubeera nti ntrainingibwa bulungi ngenda okukola emirimu nga ngimanyi bulungi bukoko. Alhamdulillah.